Polisi yebiduka kungude gamba anti moto kezisuka mu 50 zezaka kwatibwa mu Kampala okamu bikwe kwete bitandise ncha ya lero okuzula moto kezitasasula bipapula ebibabizi kubiddwa nga bize bizikubibwe mabega nga zino zitwaliddwa ku kitebe kya CPS mu Kampala. Ebikwekweto bya polisi bikedde ncha ya lerere ebiddo bisuuliddwa ku buli luguudo lwonna oluyingira n'okufuluma Kampala n'ekigendererwa ekya poliisi okununula ensimbi zeegamba nti ziri mbuwumbi na buwumbi nti nga ziri mu bantu abakubibwa ebipapula mu ngaso olw'ensobi ze bakola ku nguudo kyokka ne batabisasula. Aduumira poliisi ebidduka mu Kampala n'emiriraana Fande Nsereko Kauma agamba nti yadi zaabwe bateeka motoka zijjudde era nti kati bayisizza ekiragiro omuntu asasula motoka ye emuweebwe bunnambiro agitwale. Nga ne polisi endala zonna ye Eyodde eriwo yadi ku CPS waliwo emotoka 50 essaawa zino eddakiika zino zokka zetubadde ku kkubo tukutte emotoka 50 tugenda kubikola buli lunaku okupaka abo tunalaba nga ssente zaffe zetubanja nga zisasuddwa naye abataxi tebakulimba. Kauma Nsereko agamba nti tewali nkolagana na kukkaanya kwatuukiddwako n'omuntu yenna era alabudde abagoba b'emmotoka ne takisi okusasula amabanja gaabwe kubanga ebikwekweto byakukolebwa buli lunaku okuva n'olunaku olwaleero. Ate yo musasi wa Sharif Lukenge akedde kulondoola mbeera nga bw'eri ku nguudo z'omu kibuga ekikulu Kampala. Olunaku olw'okutaano olwa ssabbiiti gye tukubye amabega poliisi yalangiridde ebikwekweto toko owenja ku bagoba b'ebidduka bonna bakyalemereddwa okusasula ate ebipapula ebyabakubwa poliisi nga poliisi egamba nti ebanja kumpi obuwumbi 8 bannayuganda abakyaganya okusasula ebipapula ebibakubibwa ku luguudo. Wabula olunaku olw'eggulo abagoba b'ebidduka naddala aba takisi baalangiridde nti nabo singa ebikwekweto bino bitandika ne batandika okukwata emmotoka zaabwe bagenda kukolawo akatiisa era bano bagamba nti ebikwekweto bino byalangiriddwa poliisi si birambulukufu bulungi nti waliwo n'abantu abayinza okugukozesa ng'omukisa naddala obudde obw'ekiro ne bayoola emmotoka z'abantu n'ekigendererwa eky'okwefunira ensimbi. Abagoba ba takisi bagamba nti mu kaseera kano baavu tebasobola kusasula bipapula ebyo wakati ng'amafuta gali waggulu era kyabasa ekedde okutambulako ku nguudo ez'enjawulo gamba nga bitundu ebyewandegeya mu bitundu ebyewabakuli ku luguudo olwa Masaka Road e Busega naye ng'ebikwekweto bisigadde nga biringa bwe bibadde mu nnaku endala. Twogeddeko n'amyuka omukulembeze w'abagoba ba takisi mu Kampala onono nga ye Mustafa Mayambala n'atubulira nti baayogerezeganyiza n'abapoliisi eyayebidduka ku nguudo ne batuuka ku nzikiriziganya ng'emmotoka tezigenda kukwatibwa ng'ebikwekweto bwe byabadde birambika. Operation ekebera ebipapula ebyo yasigala mu mikono gya abakulu oba sectioni za mirundi ebiri, aba tracking unit, aba EPS tracking unit ne ba RTOs beba ino okubanga bakebera ebipapula ebikadde. So si buli musirikale wa traffic womusanze mu kakona, womusanze mu kakolido, womusanze mu kasonda aberenga akwate emmotoka tyagikwata bipapula ebyayitako. N'olwekyo ensonga eyo lwekyo tubasaba ba taxi mwenna ebikwekweto bijja bisigadde nga bwe bibadde bulijjo kubanga ebyo bye twamaze okukkaanyaako n'abasirikale abakwatibwako ensonga eyo. Naye nga kye tubasaba singa wabaawo okufumbiikirizibwa abasirikale abali mu bukoona abali ludda wanga bafumbiikiriza aba taxi nti akukutto ino okusasula ebipapula byonna mutubuulire mangu twogere n'abakulu abakwatibwako ensonga y'okusasuza ebipapula bino abantu baffe muleme kubeera nga munyigirizibwa. Ekyo obaize ensonga enkulu ze twatuuseeko. Wabula kinajjukirwa omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fande Fred Enanga yategeeza ku lwokutaano nti ketonye kagwake emmotoka ezaakubwa ebipapula zirina okukwatibwa zisasule ebipapula ebyo nti kubanga poliisi ebanja ensimbi nnyingi okuva mu bannayuganda abagoba b'ebidduka ku lw'8/8 8 y'obujjajja lwasa mayinja. Nze munabuddu Lukenge Sharif wano ku lw'e Masaka.
kukubanya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo heryo obwebange dembelyo kutusibwako Cortez mouth freshener ha nzijukira mutabani wange banenga bamuje ya nyondo okunya kamwa naye ne bandagirira eddagala erinzo kumuvumula ye Cortez mouth freshener boboli na cholide obachonywe denga tachiwunyisa bulungi kamwa fuira mu Cortez mouth freshener kaunya bulucho lunakulona asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez mouth freshener. Ngabali wamu ne Sahara mchuzi mixi. Akanzali akazitoye mfazo ne zifuno obuwomi obusukulumu. Sako Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwe dekende na yena afuno obuwomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS ngabili maduka gonna. Musango okuvuba ebyennyanja nga toyina lukusa nga munnamateeka John Kigundu bwannyonnyola. Embeli yunga muna Uganda okwenye gira mulimu gw'okuvuba ebyennyanja mu mazzi gonna ge Uganda n'ekigendererwa eky'okutunda katale ake Uganda oba wabweru we Uganda wabula ng'okola omulimu guno oteekeddwa okuba ng'olina license ekukkiriza okuvuba ku mazzi ate era oteekeddwa okuba nga eryato ly'okozesa oliwandiisizza era nga ofunye ne license yaalyo kwasa ne certificate eraga obwannannyini bw'eryato eryo nga tonnaba kuliteeka ku mazzi ku poliisi ku poliisi e Masaka ebadde ya kasatiro emotoka bwekutta omuliro negujikwata negujokya omusasi wa feto omusange Kayinja yalina ebisingawo wabadde wa kasatiro okumpi n'ekitebe kya poliisi ekikulu mu kibuga Masaka motoke ya buyonjo bwekutta omuliro neyakayo ndane gwawo era nga esigadde kutemebwa musigiri bino bibadde wencha ya leero okusawa nga 12 ng'obudde bukya emotoke y'ekika kya Probox UAS 292A bwekutta omuliro okumpi ne banka ya Abusa mu kibuga Masaka okumpi ddala n'ekitebe ekikulu ekya poliisi omuduumizi wa poliisi mu Masaka Superintendent of Police na Noka Moses ategeza CBS nti motoka yidde ne gwawo ebadde n'obuzibu mu yinjini yayo era nannyini yo CBS gwe badde tennategeera bulungi mannya ng'avudde mu bitundu bye kalisizo abategeezezza nti bw'atuuse mu kkubo agenze okulaba ng'omukka guva mu boneti n'ayagala agivuge mangu asobole ogituusa mu nnyendo mu galagi kyokka bw'atuuse okumpi ne banka ya Absa mu kibuga Masaka agenze okulaba ng'omukka gweyongedde nnyo okunyooka kwe kuyimirira aggulewo boneti yeetegereze nti kyokka olubadde okubikkula boneti empewo eyingidde n'ekuma omuliro ne gubaluka omulundi gumu emmotoka ate nga ya petrooli yonna n'ekwata omuliro n'eyaka neggwawo nannyini mmotoka n'abadduukirize bagezezzaako nnyo nga bwe basobola okuzikiriza omuliro guno kyokka nga mungi nnyo era tekisobose wadde emmotoka eno ejiridde kumpi n'ekitebe kya poliisi ekikulu era nga n'ekimotoka kya poliisi ekizikiriza omuliro weekiri kyokka tekisobodde kuleetebwa kuyamba mu kuzikiza omuliro guno ogubadde omungi ennyo weziweredde sawa bbiri ez'okumakya ga leero ng'ekipampagalu ky'emmotoka kikyanyooka kitegerekese nti nannyini mmotoka eno azirikidde ku kitebe kya poliisi gy'abadde agenza okukola sitatimenti ku mmotoka ye eyidde Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ebiwoobe emiranga n'okwazirana bibuutikidde ekyalo Nakasenyi mu ggombola y'e Nakasenyi mu disitulikiti y'e Ssembabule omwana abadde akulungudde ennaku omusanvu ng'abatuuze bamunoonya tebamulaba bw'asangiddwa nga yattibwa mu bukambwe mu ngeri erowoozebwa nti yaakumusaddaaka omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebisingawo Omwana Gift Namanya ow'emyaka ena yabula ku Sande eri ewedde wakati mu Kastensen akenna Kasenyi era bazadde be baasooka kulowooza nti alina banne bazannya bagenda okulaba ng'olunaku luzibye talabikako olwokwe kutandika okusamba ensiko okutuusa ekiwuddu kino olw'ekizuuliddwa ng'abaamutta baamutemako omutwe emikono awamu n'amagulu.
Kabadde kasera kazibu nyo eranga kansisi eri abazadde awamu na abatuze oluvanyuma lw'omu ku batuze abadayita mu nnimiro ya mwogo eri okumpi ne mama w'omwana ono wabeera lozi namyalo nalaba embwa nga nkambwe nnyo nga zirina kye ziwalabanya era okugenda okwetegereza nga kiwududu olwo nayita abantu abalala ne basanga nga we basima mwogo mu kinnya ekiwududu kino mwe kyaziikibwa olwo embwa ne zikisikayo abakulembeze ku kitundu kino awamu na abatuze batebereza nti omwana nono basaddaka musaddake olwo ne bamuleeta ne bamuziika mu kinnya wabula basabye poliisi okukola ekisoboka okuzuula abatemu bano zinkono ajavira omutuuze w'omulusaana tufunye ekikanga wakyamaanyi nnyo omugombola ali n'akasenyi mbutufu amazima watufu kino mbadde sikirawangako n'omwana ono tumulanze ku CBS ebirango n'amawulire nga yabula newe kizuukidde nsaba poliisi eveeyo etandike enoonyereze ekintu kino tulina ennaku nnyingi ife ng'abatuuze b'ennakasenyi kulabanga mwana omutuuze waffe asaddaakibwa mu ngeri efaanana bw'etyo ne tunoonya okuva lwe twanoonya obudde bwonna tubuwaddeyo tugenza okusanga nga biwuduudu naye tukubiriza abakuuma b'eddembe mutuyambe kubanga okuva nga lwe twafuna enjega eno wiiki nnamba tetufunanga kutuyambako yadde poliisi amawulire twagigawa buli kimu n'ekituuka naye tetufunanga tuwulira ennaku nze jjojja William Sebandeke nze Jamshid Musoke chairman wa Nakasenyo LC1 tufunye ekikanga bwa wano kiwuduudu kyekisigadde nyoro jawadwe Nakasenyi ndi mutuuze kyalo mazeeko emyaka 43 sina kye nalimpulidde ku kyalo kuno naye embeera etuuse ku kyalo kyaffe etabuse nnyo nze Gimasika Bito kula CBS wano Esembabule mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda akakiiko ka setteeseza akalondoola ebitongole bya gavumenti akakosase kongedde okuzuula vulugu eyeetobese mu nzirukanya eya kampuni y'ennyonyi eya Uganda Airlines nga kino kyaviiriddeko nnyini ntebe w'akakiiko kano akakosase Joel Ssenyonyi okuddukira ku poliisi ng'agamba nti waliwo minisita yamutiisizatiisizza nti akakiiko ke kave ku kunoonyereza kabwejungiro ow'ekitongole kino Jennifer Bamutulaki Musiime. Akakiiko kakosase kakizudde nti vulugu ali mu kampuni ya Uganda Airlines aviiriddeko ensimbi obumbi obusukka 15,000 okufaafaagana ng'entunga eyiika nga kigambibwa nti kampuni eno emereddwa n'okukola amagoba byeriko bikyali byakutengejjera busangaasa bw'oluwanga obulamu. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde yaliko omuvuzi w'ennyonyi Kapiteeni George Francis Babu Captain Francis Babu era ng'ono yakiikirirako Kampala Central mu Parliamenti n'abeerako ne Minister ow'enkulaakulana y'ebibuga nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Joseph Lukyamuzi. Mukuru Babu oli mukugu mu kisaawe eky'ebyennyonyi aviation ate era oli munnabyabufuzi singa obadde President n'obukugu bw'olina n'ebyobufuzi by'omanyi wandikoze ekyokulaba nti Uganda Airlines eterera. The hypothetical question is jajiddamu mwe bannamawulire bano ba Uganda mwagala nnyo president singa ombuuza ekinyinza okukola nga nze nga tontadde mu bigere by'abantu balala nandikizeemu sijja kiddamu kubanga that's the hypothetical question. Singa kale obadde Mr. Babu kiki kyoyinza okukola nga Mr. Babu bw'oli wakati nze singa nayiwa kutandika Uganda ya kyanditandise na board kyanditandise na bakozi nandigenze nenoonya ne wabweru w'ensi eno oba wonna wonna niye mfuna abakugu ennyo nga bwe batandika Emirates ofuna abakugu nga batano ofuna managing director n'ofuna owa marketing n'ofuna owa finance n'ofuna owa operation ne engineering bw'omala okufuna abantu abo abasinga ddala okutambuza airline ba market n'olyoku kikati ziri ennyonyi ziba tools nga zino ez'okozesa ate tosooka kuzigula osooka kuzipanga gula ate bw'ogenda okugula tozigula cash oli agamba mutandike airline nakwata senti nga agenda agula ennyonyi nedda kyali kituufu kampuni eno okuddizibwawo oluvannyuma lw'okubeera nti yali yaggibwawo kyali kituufu nnyo okusobola okugiggyawo tekyali kituufu ne location wano we tuli n'abazungu baali bagifudde hub lwakuba nti ebyobufuzi byaffe byayonooneka hub ne bagitwala e Kenya naye nga hub ya aviation wano mu East Africa yalinga nga Uganda. Naye honorable Babu airline eno esobola okukola amagoba kubanga ezisinga mu Africa zonna tezikola magoba gavumenti yeziteekamu oyogedde bwe tezikola magoba nga gavumenti yezidukanya ekitegeeza nti gavumenti zirina ebizibu n'okuddukanya naye waliwo airline gye bayita Ethiopian Airlines yo ekola magoba ye yokka kumpi mu Africa ye yokka waliwo n'endala
Chiche yoko leche nja uro. Kwa kumanti kuna zunato zimanyi. Walo ni indale jikolama. Kwa indale za fafa. Gana wa kumanti baazi tekambi ya mfuze biwelako. Morocco Airways ya leko la burunyi. Ati chiva ningi lije mjitamu. Zakastamu teka mwebio mfuzi. Nga airline tenis of name. Ebio mfuzi nga chiyo na rebo babu. Mwoku teka wabazi kurembela. Na wala ondaba kurembela. Na kumanti government teka mwusente yati nebazi janamu. Ayo nebazi teka yati nebazi jayo. Eseo. Ati cho chijia chitia. Kiva kumuntu abaji kurembera na magezi kiva kwa zisa. Nti mu Africa Airlines zisinga national carriers. Yeah, because strategic industries engezo. Ba private investors abasinga tebasobola kujja mu nsi zino kuteka wa ya na kujia kwa Aga Khan yali aze juuzi wano. Na ateka wa ya Uganda ya funa ibizibu ngabili politiko era na alikira hao na atambula na hali. Walo na abatesa ntu wachi Uganda Airlines zira teteka maanyi mkubeda nti nwabira wa internal flights mugwanga. Internal flight isi ndi wana mugwanga gundi nubo tunuri ya rupsi zo gamba ze ziriwa era ziriko bantu wamekaba tambula anti osanga wano awade wali nga internal gundi passenger is West Nile abantu abasinga nti bakozesa wano gundi baina ekisaawe sorry embala baina ekisaawe gundi kinkizi bateka ekisaawe emba gundi ekabali basaddewo ekisaawe naye nga obunyinyo bugenda butono nnyo bwe buno obunyinyo butono temuyina capacity eyo juzanyo. Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama. Nakutusi wako modernity. Amajana agali mwe dekende, omuli agachi subi, tangawizi ne vanilla. Wanywe de kachai ka modernity akawom. Gasange maduka ne supermarket zonna. Modernity your best choice. Gabali wamu ne pichipichi TVS HLX 6125. Katino jeune okuva mu Uvrage ebanda. Timu ya Uganda eyomupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes enkya ya leero egenda kwolekera Zanzibar gy'egenda okukuba enkambi nga yeetegekera empaka ez'okusunsulamu ensi ezinakiika mu mpaka za Chani ez'omwaka ogujja. Uganda Cranes mu mpaka ez'okusunsulamu egenda kuzanya ne Tanzania nga 28 mu kisaawe kya Benjamin Mkapa e Dar es Salaam ate baddingane nga 3 omwezi ogujja ogw'omwenda ku kisaawe kya St. Mary's ekitende. Uganda Cranes ngetuse Zanzibar era ya kuzanya mu nayo mpira ogw'omukwano ku lwokusatu luno okwongera okwetegekera Tanzania eyawamu. Timu ya sose kugenda mu Ethiopia era okuzanya nayo mpira ogw'omukwano nga guno timu zombiri zali maganye nga mpawa atebye munne era omutendesi wa Uganda Micho Seredovic yatambula ne timu ya bazanya 2-2. Omuwanguzi wakati wa Uganda ne Tanzania ajja kuyita obutereevu azanye mu mpaka ez'akamalirizo ezinabeera mu Algeria omwaka ogujja. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Omulangira Kimera bwe yalabanga wavuvumira asitudde mukyala we Namagembe naye nakola ekyejo n'asaba bakoddomi be naye bamusitule olonno omutaka Makumbi kwe kulagira mutabani we Kaddu asitule Omulangira Kimera nga bwe yali ayagala. Okuva olwo okutuuka kaakana ab'Embogo ne bafuuka abakongozzi ba Ssaabasajja Kabaka ng'oluvannyuma Kaddu eyakongojja Kimera yafuna erinnya erya Ssekayiba ate wavuvumira yakongojja Namagembe n'afuna erinnya erya Kasamba. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 22 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 2004 gy'emyaka 18 egyakayita ekisaawe ky'okuyimba kyakubwa enkyukwe omu ku bayimbi ab'ensonga mu Uganda omuzirangabi Eva Smart Lukwata Elisha Mawamala yava mu bulamu bw'ensi eno. Omuyimbi Eri Wamala yafiira mu ddwaliro e Mulago ku myaka egy'obukulu 68 nga yaleka ennyimba nnyingi nnyo ezaavuganyanga ennyo ne ziyugumya ekisaawe ky'okuyimba olw'obuwoomu bwazo omuli Sakalamento, Talanta, Nkolempakase, Kama Katono, Nammiro, Emirina n'endala nfofoolo. Owengabi Lukwata Elisha Mawamala ennyimba ze zaayagalwa nnyo abantu olw'eddoboozi lye eddungi ng'ono mu myaka egy'enkaaga yakolako ku TV nga producer saako omutegesi wa programu n'aweerezaako ne programu y'ennyimba ku TV eyayitibwanga Saturday Night with Eli Wamala.
amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Lansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Yavuganyiza ku bwa president bwa Kenya Babati nga agwambo Raila Amolo Odinga alindiriddwa olwaleero okussaawo omusango mu kkooti nga wakanya ebyava mu kulonda ebyalaga nti yameggebwa omumyuka wa president Kipuchirichiri Samoei William Arap Ruto n'amuleka nga atolotooma ng'enkoko empanga enywedde amazzi amanaabe mu kukyalo kwekulidde. Muzei Raila Odinga yawakanyiza odda mu bigambo ebyava mu kulonda president wa Kenya ng'agamba nti musajja mukulu Wafula Chebukati akulira akakiiko k'ebyokulonda byonna bye yalangirira bifube fufululufu nga bwe byakubwamu ebituli abamu ku bakamishona ku kakiiko ye kennyini kaakulembera. Semateka wa Kenya woya yagala okussa omusango mu kkooti nga wakanya ebyava mu kulonda pulezidenti ennaku musanvu zokka okuva lwe balangiridde ebitongole era nga zino ziggwako lwaleero mu butongole naye ng'embeera kaakano ebadde ekyali eyagamyuka omutezi nga n'akasolo. Raila Amolo Odinga n'abantu be ab'okulusegere Martha Karua ne Kalonzo Musyoka olunaku lw'eggulo baagambye nti bamaliridde okulaga ensi engeri obuwanguzi bwabwe gye bwanyagibwamu mu kkobaane lye balumiriza nti ate lyenyigirwamu n'akakiiko ak'ebyo okulonda akandisuubiddwa okuba nnampawe engwanga ekituuti kya mayiro. Agavuda mukunoonyereza wano ku Kyabasafama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bongedde okuzuula obulwa obuli mu kunywa ennyo omwenge nga bakizudde nti okususa okunywa omwenge kisiimuula obwongo bw'omuntu n'atandika okwerabiralabira n'okuwunga nga lwatanywedde era abamu akawuguka olw'embeera gy'aba yamanyiira. Abayivu mu buto abasomesa be baagololanga ebitabo byabwe ne bayira emyufu nga botiki abayizi bagiyita guudu. Okunoonyereza okwa luno bakoledde Oxford University mu nsi eya Bungereza ne balondola abantu 210,000 okuli abanywi b'omwenge kayingo n'abo abatagunywa. Bakalimagezi bagambye nti omwenge ogususa obungi guyina engeri gye gwebasaamu obwongo bwe gumala okubwebasa olwo ne gulyoka gusiimuula obwongo buno bw'ati omuntu n'afuuka omwerabize obujjukizi wa mwenge n'alyoka akuliita nabwo nga nekyomugambye kaakano buziba akyerabidde. Abadde mu mitambo gy'okunoonyereza kwa luno omugezi Profesa Anya Tapiwala agambye nti omwenge omuyitirize era guduumuula obungi bw'ebirungo ebya ayani mu bwongo ate ng'ebirungo bino ebya ayani yerabba enkulu esangula ebyo ebiri ku bwongo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye gavumenti eteekewo obwenkanya ku bantu ababba ensimbi eza gavumenti ya Uganda ne bafiiriza bannansi okufuna obuweereza mu byobulamu ebyenjigiriza n'embeera z'abantu ezisanyusa n'agamba nti olw'obubbi bw'ensimbi mu gavumenti ekiviirako ne bannansi nabo okwongera okwettanira obubbi ekintu ekizizza Uganda emabega. Poliisi y'ebidduka egamba nti motoka ezisukka 50 zezaakakwatibwa mu Kampala wokka mu bikwekweto ebitandise enkya ya leero okuzuula emmotoka ezitasasula bipapula ebizze bizikubibwa ebikadde yadde nga abamu ku bagoba ba takisi bagamba nti waliwo okukkaanya okwatuukiddwako nti motoka obutazikwata naye poliisi y'ebidduka bino ebiwakanyizza etegeezezza nti yo tennakkaanyaako nabo. Poliisi e Masaka wabaddeyo akasattiro ku yo motoka bw'ekutta omuliro yonna neggwaawo. Ebiwoobe emiranga n'okwazirana bibuutikidde ekyalo Nakasenyi Mugombola ye Nakasenyi Sembabule omwana abadde akulungudde ennaku 7 ng'abuze bamunoonya bw'asangiddwa nga yattibwa mu bukambwe n'aziikibwa mu kinnya omwali musimiddwa muwogo mu ngeri erowoozebwa nti yali yaakumusaddaaka. Yaliko minisito w'okuteekerateekera ebibuga Edward Francis Babu awabudde ku ngeri ensi za Afrika gye ziyinza okutambuzaamu kampuni zaazo ez'ennyonyi ne zitafuna bizibu ng'agamba nti ziba ziteekeddwa okuggyibwamu ebyobufuzi. Yavuganyiza ku bwa pulezidenti wa Kenya Babati ng'agwambo Raila Amolo Odinga alindiriddwa olwaleero okussaayo mu kkooti omusango mu butongole nga wakanya ebyava mu kulonda ebyalaga nti yawangulwa omumyuka wa pulezidenti Kipuchirichiri Samoei William Arap Ruto. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.